amawulira agaliwo eyali omusirikale wa police amaze okulondebwa nga chairman wa National Platform eri Mumbale City era nga ye musanyufu bya nsusu agamba kye kibadde kirooto kye era nti ekyamujje mu police kwe kulaba ngajja asavinge bana Uganda ngalaba Kyagulanyi Center mune bannakyuka kyuka babonyabonyezebwa nye kitongole kya police ngalaba police telefair nebyekola kubanga tegoberera amateeka egendera ku biragiro bya muntu sekino ennugu gye baba ina ku muntu gye bagamba nti oyo mukube mukolebwa omuti sote bali kwagala ggwanga emirimu gyakola bagikola lwa kwagala ggwanga Uganda wabula bagikola nga bagikolera muntu asigale mbuyinza nti kati yebbanga eddene lyabadde mu poliisi nabo yanga bimutamye era n'asalaasala amagezi gonna n'awummula emirimu gya poliisi n'asalaba gyeyingire mu by'obukulembeze mu by'okulaba nga tukyusa ggwanga era tujja kunnakyemalira nga yeyingidde ekibiina kya National Platform era ng'alondeddwa nga chairman wa National Unity Platform Mbale City agamba ate obulungi bwe yalabye n'omukwano gwe bamulaze bannansi bannambaale bannational platform bannankyukakyuka gususse era alina amagezi gawadde basirikale banne n'agamba waye life eri eno kale katumufuna ebigambo nga bigamba mu butuufu oli mutuufu nnyo n'akaweereza mu gavumenti eya Museveni emyaka egiwerako mu busomesa naweerezaako emyaka etaano nga primary teacher mu busirikale bwa poliisi nva kuweerezamu emyaka 26 ate mu sensitive office eno ya community liaison office ngekwasaganya abantu ba bulijjo ne police naye kye nalaba mu nga police oba government eno teri transparent etambuliza nnyo ebintu ebisinga ku bulimba lwakuba mu biseera byemberedde mu police nga ndi mu community liaison kimberedde kizibu nnyo okulaba nti okukyusa ekifaananyi kwebyo abantu ba bulijjo bye balaba poliisi ng'ebakola naye nga bw'ogenda ku radio olinga kata ali kusigaranja ennyumba etanaba kukubibwa ki pulasita so nendaba nti mulimu okubiikirira ate tebali transparency ennyo naye n'ekirala abuse of human rights bwendabira ddala engeri gye babeera nga bali kukwatamu abantu ba bulijjo babakwata nga batali bannayuganda naye ogenda okulaba nga gwe bw'obeera bwoba bw'otunuulira omwogezi wa poliisi ng'ate kya ripootinga kibeera kirala ku ekyo kikoze eki ekikoleddwa lwaki nkatiriza nti tebali transparent mu byonna ne abuse of human rights n'ekirala corruption yebadde olumba olusinga obungi corruption yeesinza okulya naye ate ekirala ne gavumenti yennyini ekozesa bukozesa ba poliisi naye ng'okulya okulungi kubeera mu balala nga gwe ate poliisi akola nnyo ng'ate osula wabi abaana ababoosi be bagenda ku ssomero endyambi naye nga bakutuma okulaba nti olwanyisa kaŋŋambe nti okutaataaganya abantu ba bulijjo ku koozi gye baliko ate nga ntuufu kyokyo kimu kye kyandeetera okuva bwe nalekuulira poliisi nendaba nti ndina okwesooga ekibiina kyendabye nti kirwanirira omuntu wa bulijjo ekyo sitidde lwakuba ku mubiri gwange nakuba amasasi 29 ne gruneti emu so it is like I'm a moving dead body ate ekirala natrainingiwa so sikyatya ate sigenda kutiisibwatiisibwa okuva ku mulamwa nina okulaba nti ntwala koozi mu maaso ndi mutendeke manya amateeka ngondera amateeka ebyona buli skill ze bagenda okukozesa okufrustratinga de koozi nzimanyi so ndi rwedde nnyo sigenda kukomandinga nga nviira mabega naye ngenda kubeera mu maaso ku arrowhead point gye ngenda okubeerako okulaba nti tugukusa struggle okusookera ddala bwe nakubibwa omwaka ogwa 2020 nga ndi ku poliisi y'enkoma nakubibwa amasasi ne gruneti nataasa emundu 27 ezaali nga ziri ku amura chase boxing eri ku kawunta naye saakombesewaako wadde nusu emu eya treatment wadde nga nakireiminga okufuna treatment refund kujjako natunda ente taata n'atunda amataka ne neejanjaba second incidence mu 209 bwe nakubibwa ate amasasi 28 bwe nagenda bwe bampa gundi claim referral kugenda ku police headquarters
mazo kukozesa ngangenda ne mu milioni nga 3 naye bampayo mitwala 2 ngateno raised issue bali kumanja ku mitwala enkaga kati bwe nalabe ekyo ne ngumikiriza bwe nalabe atenga batuse ku kigambo ekyo kutulugunya abantu ba bulijjo nenda banga tugenze wala atenga nzomu agenda mu community nensomesa amateeka nengenda ku media houses nensomesa amateeka naye wensanganga ebikolwa bikontagana n'ebya amateeka byekagamba nengezaako kato kuapplyinga ali retirement mu police on medical ground na wandike emirundi 3 tebanziramu bwe nakola follow up okugenda ku police headquarters waliwe yampe ekyama nangamba oyo applying for early retirement on medical ground asana okusasura milioni 2 naye atenga ali kuretiringa ku normal age bali kumwa mitwa milioni 12 ku 16 kata ana agenda ku westinga de 200 million on you ningamba ekitegeeza rates za afuendala tebatuwa bwe nakoma o naingira ku kalamu n'olupapula nempandi ka resignation letter nemba we bintu byabwe nenesigalira wade wade sisasudwa wado munwe gwanusu ningamba kasita katonda achankuma kandwanire struggle government mpye ingire mu buyinza naba abana sigalawo tulwanirire future yawe na dala abana laba mukutase munda biru munana tunulira discrimination elimu forces okutasa de 28 guns nebe byona byenkoledde okugenda nga nsomesa abantu amateeka mu commentary okugenda ku radio defending government ebibi byekola naye tebampaayo promotion na vira yoko yokodala lya constable awo chemba tegezera ntagwo musirikala ali wabweru cholwano okukuba munansi muno okikolera bwerere encha ogenda kusangiwa ngate nago oli mu community ogenda kusulibwa ngabwe basula chali wa formula ya laja nanga naye namaliriza ngati dua naye nga yakoledde government naye nga tewali kyasa sudwa kuja ko ku exploitinga amanya ndi busi ku Rogers Muliro chairman omupya wa National Unity Platform Mbale City ye busi ku Rogers Muliro chairman omupya yakatekebwa mu obwesigwe ate olwaleero lwenva okuyingirira mu office kama sina ndi bose ku Rogers Muliro ndi chairman omushaho walondewere nze chairman omupya bose ku Rogers yalondebwa abamemba ab'ekibiina kya Nupu mu Mbale City okulaba nti mbakulembera mu struggle ne task yokola mobilization mu Mbale City omuli Northern Division ne Industrial Division era ndi musanyufu nnyo ku lw'obwesigwe bwe natekebwamu bamembers ab'ekibiina kya Nupu mu Mbale City ate ndi musanyufu nnyo olwaleero okukwasibwa office mu butongole gye ngenda okukakalabiramu emirimu n'aba executive banange naye kujjako nkubiriza nti nga bweri task force ekitegeeza obuvunaanyizibwa obw'okukunga emirimu gyange egisinga obungi sigenda kugikolera mu office naye ngenda kugikolera mu field field yegenda kubeera office yange lwakuba ndi na task ey'okugenda okukunga okuregistering a new entrance okulaba nti we enhance the party within Mbale City and Bugisu sub region at large. Ndozo chulide uyo abadde musirikale wa police myaka gisoma 20 ebikolwa bakola abadde abimanyi yetamiddwa n'agamba tebasima gogo bakozesa okulimbalimba gogo bakozesa okubakuumira mbuyinza naye ate nga tebakufaako owulidde ebizibu byatuukako ne batamujjanjaba ne batamuliyirira neyejjanjaba kati agamba no nedda mbale nina okuvaayo tutereeze eggwanga lyaffe tutereeze ensi yaffe tusobole okugyeyagaliramu kubanga ate bino biralamu ndabye ng'ensi yaffe egenda eggwawo era ndirwedde neetegese ate nze nalekulira nolwekyo kati ndi kulaba nga tujjako nnakyemalira welcome brother
Tukusanyu kido. Welcome brother. Welcome brother. Banayi tumuwe obugalo. Tumuwa amanyi. Asobole okusikiriza ne banna abasigaddeyo bajebegate ku kintu. Bamanye nti eri gye bali tewali mulamwa. Omulamwa guli eno. Omulamwa guli eno. Eno gye tulina okutereza ensi yaffe. Eno gye tulina okweyagalira. Eno gye tulina okugobako nakyemalira. Eno gye kiggweera. Gye tugenda okufunira essanyu lye tuyingiza mu nsi ensuubize, mu nsi empya, omukulabe gwa mate bwe gujabagira nga tulina omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Owulire embaga. Katuwa magena tuga ambachi. Atajuki ya katiba cha mwena kwa vienzo. Wadi ya bava muda ya le kulira. Ngalaba atiba mufako. Ngagamba. Kastate mufako na nge nkozechi mgenze. Kati afunye jiba mufako. Era ulire sanyu. Okubanga atede duwa muwe sige. Nalonde wanga chaimani. Umukule mbezo wanubu. Mumbale site. He. Agenda kulia kukatia gaske mbale. Welcome.